gwe ku nsonga zino zonna walabyeko Lukwago nga alina kyayogera? Walabyeko Namboze nga alina kyayogera oba Besigye? Sseggona bwe yayogedde wawulidde kye yayogedde? So omusajja ono agamba Honorable nvumiddwa ebbanga ddene, abantu basasuddwa ssente okunvuma babloga, naye nze sifunye mukisa kuwulirizibwa, sifunye mukisa kwedifendinga, naye nze nvumiddwa. Omusajja ono okimanyi baadde tebaagala amaleko na kisanja kye eky'emyaka 2 n'ekitundu as a leader of opposition, ne bamuvuma buli ku makya nga kubakeerera kitasobola. Kati kino kyonna bwe kyabadde ng'emmandusa ekumamu omuliro, naye ng'ekituufu kiri nti ekikubya Mpuga si bukadde 5. Ekyo kyo munnayuganda njagala okitegeere. Ekikubya Mpuga si bukadde 5. Ekikubya Mpuga ideology n'obuzibu bw'alina n'ennyanzi kyekyoka. Ekikubya Mpuga si bukadde 5 kuba si yafunye ssente zokka, si kyekimukubya. Ababaka bangi bazannya ddate mu parliament awo, nga wazitegedde tosobola kuddamu kwesembereza politics. Ekikubya Mpuga nkiddamu ideology gyalina eyawukanako n'abo abamu abali mu nnupu gye batakkirizanya nayo. Babuulidde. So temuddamu kukomera musajja ono misumaali, mwe mwawuliddeko ku saidi ye. Ekibiina kyazzemu ne kimuyita nti kale tuule twogere. Lwaki bamusindiikiriza bbali? Yes, lwakuba munnaayi bw'oyogera ku nsonga nga zino olwo bali nga bagamba walidde. Ntuzogera ku lw'obulungi bwa pate yaffe, tetwetaaga kweyawulayawulamu na kwetema. Mpuga tumwetaaga, oba oyagala oba toyagala, ge mazima. Ogenda n'osanga omuntu ali kuno n'agamba tetwetaaga Mpuga naye nga talina mu Uganda, tagenda na kulonda. Ne bano abasajja abakugu mu bya politics abaludde mu byobufuzi be bantu abashapinga Bobi Wine, ensi gwetunulidde okubeera next president, be bamushapinga. Olaba ne Yesu Kristo bamuteerawo Yokaana John the Baptist okumulungamya ku ntambula gyagenda okutambuzaamu obulamu, because yali muto naye yali Mezaya. Denga Mezaya ono bamusindikidde wanaamushapinga anaamulungamya paka wanaatuukira Katonda we yamutegekera ebbanga okutuuka mu buweereza bwe obutuufu nga asobola okwetengerera. Kati wogoba abantu bano bonna bave mu kibiina, simamu ava mu DP, mudde mu kibiina kyammwe, mudde mukole ekibiina. Gwe wali omanyi mbu Nuupu erijja? Wali omanyi mbu Nuupu erijja? Tulowooze nnyo, twetaaga abantu bano. Teri omuntu ali perfect. Naye ne muvuma omusajja ne mumufiirako, because he's a humble man, ayogera mpola mukakkamu. Waliwo ebintu by'atayagala kuluuzinga. Ebbanga lyamaze wano buli kintu akirabye. Kyova laba ye respect akyagiwa Bobi Wine n'agamba is my president. Ekyo tekitumala kukakkanako bannange. Obukyayi bwaki? Obukadde 5 tannaba na kuzikwatako. Yes yazifunye, kale yes yazifunye. Naye ababaka bafuna ssente empitirivu nnyo mu parliament. Yakunnyonnyodde n'agamba leader of opposition. Omutendera gw'abako gubanga gwa prime minister. Prime minister aweebwa akasiimo. N'abatu ne leader of opposition aweebwa akasiimo wadde katandikidde ku Mpuga, kale tukikkiriza buli kintu kibaako n'entandikwa yaakyo. Bw'osobola okuddawo n'obuuza lwaki Nuupu yasooka okuzimba ekibiina ekitebe kyayo. NRM terina kibiina, terina kitebe, epangisa bupangisa. DP bwetyo, FDC epangisa, bajjema baani. Ne Nuupu the youngest party kyo ne kikulaga mbu kizimbye headquarters. Gwe osobola okwebuuza lwaki kyatandikidde ku Nuupu.
waliwo ekintu kyoleka ne kitandikira ku ekyo so bwe kiba kyatandikidde ku Mpuga tukireke kibeere bwe kityo ne tuleme kukwata muntu ate owaffe okumusiiga ebisooto mu public tuwekube mu tochi nga bannankyukakyuka tuddemu ak'obuntu humanity kuba si yasoose kale okulya waba yalidde naye n'emisumaali tutte kyakoze tekikolwangako mu Uganda wanera atakikolangako avuddeyo ayina ideology ezizimba ekibiina ne ate temumwagala mumusindiikiriza ani agenda okuzimba pate Bobi Wine waali naye akyali muto mu byobufuzi yeetaagako guidance nkugambye Yesu Kristo we bamuzaala bamusetingirawo John the Baptist okumubatiza n'okumulungamya paka wana akulira atuuke kukuweereza ekyo ekintu assignment gye yalina okukola olw'okutufiirira ku musaalaba. Tulowooze buli muntu tunamwegobako bwegobi tunamwegobako yenna buli anajja nti ekigenda gweyagala kulya mu struggle olukwe gwolidde mu Bobi Wine olukwe gwokoze bonna edda. Tulowooze twekube mu tochi kuba speed ya mawulire gano kugaddukira olaga masasule busasuzi ne tulowulirize Mpuga kyakugala kuba temwagala kumuwuliriza muwulirize bannaye.